naye ku luno sebo batuletedde kano kagenda kubeera kasufu nnyo kamala nga bagamba 1 in n'ebisigadde. Gambye tuli kwanjulwa kwa sinema njagala weekanye. Mu kaseera kamu mu kutandika yakatandise bw'atyo olwaliro. Waliwo amaloboozi agali gagenda maaso n'okuwulikika ninga kyebika amaloboozi gaali mu gali yali paakinze ebbali. Bakulaga eriko namba pulesi ya California. Motoka nkadde ziba teziri busa. Waliwo eyakwate kuba najja aggulewo mu bbuutu. Era bw'atyo yaggulayo mabega mu bbuutu ne basooka bajjayo. Bano bwe bayita babijambiya. Bwe batyo bamaze okufuna ebijambiya ne baleka basirako amaka agamu. Ne bajja nga basembera mpola. Njagala weekanye. Baze n'ebijambiya. Baatuuka ebbali ne bakonkona. Bwe batyo nga bamaze okukonkona. Waayitawo engeri y'akaseera. Kakino nga tuvuddeyo tuwadde erudda kabaka ataddeko omugwabi. Yasooka n'ateekako omugwabi ne yeeyokyamu awo. Mbeera nga bw'omanyi munnange. Yasooka n'assaako akayimba bwe kagenda maaso n'okoona. Ataddemu gano gagulira amannyo. Wagira n'asikaasikamu mpola. Tuuka ebbali n'asuula ettale. N'amala n'assaako akakookolo. Wamala okussaako akakookolo, motoka baagisibira pembeni. Then ne bakwata ekkubo ne bayitawo. Mabega mu ggaali. Mwina bwe baali baleeteddemu backseat. Mwalimu omukyala. Mpozi ng'ogasseeko ne roodi. Bano bagamba tetulina kye tukoze bannaye mugenda tunyigira bwereere. Kabaka yasooka n'asekula nakya bullet n'amusula ettale. Ng'amaze osekula nakya n'akwata ekkubo n'asembera wali kabaka. Gwe kikiwogana ki? Gwe saagala. Yali abuuza kyodako ono kiri mu nnyumba. Kasema ke tulekedde bakayise the trespassers. Bano bansalinkiriza. Kino mu kaseera kano nga tuzze bali baga welcome to Mahove Desert. Lino ddungu lima Serengeta eyo. Waliwo kaabu yali esembera mpola. Tugenda kakwata mpola sobolo gezaako kubanga tukanyonyoka. Esaabu ze otulekedde katulira. Njagala weekanye. Kagenda emmotoka yajja eseeya mpola. Buno bukaabu leka sobulengera omanyi ebiseera ebisinga baterafubutuka busaidi omu New York. Gaali yajja esembera paka irudde eno mu masekati g'eddungu. Era bwe batyo baatuuka ebbali n'asooka agisiba. Mu maiso gisiba ne bakwata ekkubo ne bafuluma. Mwalimu nakyala mpozi ng'ogasseeko ne roodi. Bagenda okuzza amaaso baali babadropinze. Gaali maka gaali geesuuliridde okubira ddala ku kibuga weekyayo. Kakeno bakwata ekkubo ne bajja nga basembera mpola njagala weekanye. Baatuuka erudda. Wabula amaka geefaananyizaako ne gali ge twatandise nago babijambiya ge baadde bayingiddemu. Ono agera okokuna teryaggulawo. Ye tubali tuteekeddwa checkinga in si beffe. Anti of course era kano ke kataimu ke tuteekeddwa checkingira in naye siraba nsonga lwaki tebatufaako. Agenda okukwata ku luggi nga kirabika luggulawo. Tuuka munda n'atandika okwowola haalo. Yazaawo n'asembera mpola. Anti munaye tuzeefo. Ife abadde bateekeddwa checkinga in ku ssaawa 6 ogw'emisana. Ndowooza tewali aliwo naye olwedde bakimanyi tuteekeddwa okubaawo. Kye tulina okukola ndowooza kwasaganya mbeera. Kale yakwata ekkubo n'asembera mpola nga bwe yeekaanya. N'akwata ekkubo ne yeetooloola. Genda okuzza amaaso okulengera. Waliwo ekifaananyi kye yalengera ebbali. Baakikubuli naye baamukuba nkoto. Baamukuba nkoona. Kabaka agenda okuyitamu okujja erudda. Gisooka olindeko. Abadde asuubira nti bagenda tuukawo nga babateekedde buli kimu kyonna. Ludda waliwo engeri ya kamera
kuliko ekifaananyi ky'omukyala nga yeekutte n'omwami. Baasigala bagenda maaso n'okulambula maka manene okamala. Kati yagenda otuuka ebbali yasiikanayo akatanda k'omwana. Waliyo ekisenge ky'omwana. Kyeyakola eyo yavaayo buvi n'ajja ebbali. Yatuuka ne wano n'asooka aggulawo n'ayingirayo alabe. Nnyumba yonna bali mu kugyekebejja. Kakino waliwo ekyamwewunyisa ine emabega waliyo ka dark room. Dark room butera kubeera bu studio bwa bibe ebifaananyi. Baatuuka munda. Ate nga kirabika ali familia ne sisimu bwekola. Sooka n'assaako awo by'alina okussaako. N'atandika n'okunyoleza mpola mpola. Lindako. Hey. Why? Hey. Gamba ki? You were definitely right about this being your trip. Wabadde mutuufu okubeera nga kano ge maka ge weegomba okubaamu. They're amazing photographers. Naye nga bakubi babifaananyi basufu. Journalists down in Mexico. Era baŋŋamba nti ba photography journalist eri mu Mexico. I haven't been in one of these since college. Manyi nasembayo okubeera mu dark room ndowooza mu college. Looks like the owners were in the middle of developing something. Naye kirabika bannyini studio eno baadde balina kye bagenda maaso n'okwagala ofulumya. Kuba kati ndaba ne negative ekyalimu. N'asooka akubaawo n'amaana akwate kuba n'ajjayo. N'ateeka erudda. Bw'atyo ng'amaze oteeka ebbali yatandika okwekaanya. Ono alaba. Sooka oleete tulabe. Maze okuyisaamu negative n'aleeta ebbali asobole okwoza afulumye alabe. Kifaananyi kwaliko ki? N'atandika ogenda maaso kati aba agira bw'ati tewabaawo akonkona. N'amugamba kirabika nno batuuse kangene nsooka endabe. Yakwate kuba ayolekere ku mulyango. Kifaananyi kibali saanise ogenda maaso n'okweyoza. Kati yajja asekane waliwo baadde basuubira abajja. Nabo baali batuukidde mu budde kuba bano baadde baakayingirawo ne bano ne batuuka. Oh, wow, your hair. Wow. Enviri zikuze. Oh, please. You're glowing. Okay, I've been on this juice cleanse this past month. Turmeric, charcoal. It works. Yagamba nti akaseera akayise mabega abadde alina bitu byagenda maaso n'okunywa ebimuyambye okutereeramu. Alina boyfriend we gwaze naye boyfriend n'omusamaavu. Njagala osooka obuze ku mukwano gwange Saala. Victor. Kibale kyonjo okuseka nange bwentyo. Thank you. Mbaleetedde akacupa ka drink. Okay, webali. Know each other? Hey, yeah, I'm good. Good. So, is it this way? Ndowooza kati nkwateko ngende side seeri. Yeah, drop off your bag. Ekisenge kyaffe kigera kubeera eno kono kigera kubeera eyo. A little messy. Wantu wakyankalanyeemu naye kirabika tujja sobola ogezaako kikwasaganyizaawo. Mpola mpola Rodi yatuula bbali n'asooka afuna akacupa. Kakati teyali musanyufu ku mbeera. We couldn't just come here alone. Naye tuba tetusobola kujja kubeerawo ffeka wano eno. You know why? Anti omanyi lwaki? I think it's really good for us to be around. Nze ndowooza kijja kuba kituyamba singa tubeera n'abantu at least be tumanyi. Oh, all right. Kuliko ono agiddeko muganda wange. Si muntu wa kukakana. Joey boy, we're gonna go and find some weird strip clubs or something? Tugenda kufuna ka club gye tugenda ogende wali ba stripper. Leka naawe. Do the hiring. Anti omanya bayinza otupangisa. How'd you guys find this place? Kati musooke mumuli akafumu akafunye mutya. Just found it online. Twakazude online. Okay. Banyiniko ne batugamba kiryoke twadde bamukisa. Jesus, babe. Why baby? Ensonga lwaki olemerako nnyo oyagala batuga. They can have it anyway, whole country's going to shit. Yagamba amaka tusobola n'ogeesigaliza kubanga ensi yennyini yaguddemu olunabe. Drink to that. Nze sifaayo b'ensi erimu olunabe kyonna ekinaaba kirowooza ekyenjo ogenda nakyo. Tunywemu ku lwekyo. Basalawo basooke banywemu ku lwekyo. Aya. Basi. Kakene obudde nga bugenda maaso n'okutambula. But what do you expect? Kiki mbadde musuubira? Developer, admin access to a live database on his... Yatandika okugenda maaso n'okunyumya. Yalina purogurama gwe yali ayogerako gwe baawa simanyi adimi. Carnage. Purogurama bana baprogramminga. What the fuck? You gotta rap. Software n'ebisigadde. Baga ne bamufuula adimi ng'asobola okwakisesinga ebintu bingi. Bali kayaga nno. Fucking vacuum this one. Anti ono omukazi naye tajjula. N'anuusa. Oh, wow. Sorry man, you want a hit? Onoosonyiwa oyagala nkuteekemuko. Nedda ekyo kyamwenze sobola byesembereza ebyo. Osegeera. Mbitegeera. Bisobola otegeerekeka. Used to be pussy whipped myself. Anti nange nateranga okubeera agondera abakyala mu biseera ebikadde. No. Nedda ssebo.
togera kunywera wano sigara lwaki Yeah. nida sigara soko mujjeko baba baganyi Hey. wamasoko je Over here. kakaino bano ba mukwano unaitwa Estelle posingo gaseko ne sala So nice. I love it so much. I wish I never had to leave. Hey. yagamba ekifo nkyagada amaka masufu nnyo kamala era muli ngamba kale sengamba desiteekeddwa gavaamu Well, I'm gonna say a year, but mumaze banga kinga muli mwena n'esero kona agenda kugamba mwaka naye nga tulinga myezi 3 oba 4 I'm really sorry we haven't been in touch. onosobola okubanga tubadde tetuwuliziganya It's okay. You like kiri okay sobola okitegeera all to grow up, right? I know, but growing up doesn't mean we don't talk anymore. twatuka ekiseera twali tusoma ffenna ne tukulako nokula tekitegeeza mbu ate tuteekeddwa okwawukana tusobola osigala nga tuwuliziganya newankubadde tuba tukuze Oh, babe. ye bebi I don't know if you want to, talk about it. I'm here for you. yagamba ndowooza ensonga zonna ezakutuukako oyinza okuba teweetaaga zoogerako Talk. wabula kyenjagala otegere nti wendi singa abawo kyonna ekyetaagisa ko ye kali Forget that the world exists for a bit. ngenda saba ekintu kimu tusooke twerabire nti ensi gyeri I know. kubanga ekyatwese wano funa akaseera kasanyu ndowooza kye tuba tukwasaganya kono butereevu kimanyi yakwate kuba n'amuleeta erudda ngenda sooka nteekeko omuziki gw'akayimba kensingira ddala okwagala oba osanga tutandikirawo okwebulankanya mu ngeri emuva endala koli ate lwaki nedda yakwate kuba n'ayitawo n'asooka ssaamu ejjinja Oh, yeah. baabano Dance with me. Come on. Woo! musaba n'amugamba sooka ojjo neegateko tukone dansi leka jangu bagenda maaso n'okukyanga bufaananyi bulumye waawe yakwata ekubo n'asooka yeetika nakyala n'amuleeta erudda bwatyo nga amutuusiza ebbali ne basalawo bagezeeko okuba nga bakikwasaganya mu magezi ekyabalese eno ofuna akaseera akasanyu njagala weekaanye yatandika n'amugamba sooka ondage ki kyoyinawo ndaga ki kyoyinawo leka kwemamaaza ko kabaka kasa gonyereetedde ate ekyo kibaako okubuuza basajja bangi batuuka mu kaseera awo ne batandika okwepika naye ogenda okwekanga nga omuyaayi jasiwa ddakiika emu kubitegeera yatuuka ebbali butuufu ne bimusobera kakera ate nakya n'atandika okuluzinga appetite n'atandika okuva mu mbeera omanyi sigenda sobola kubanga nkutunuulidde ndowooza ogenda kubeera eno ku lwessalaama n'olwessalaama nga luliko ebinnya oba togenda kuguluba bugulubi baabali katonda wange aya anti tokakana gwe sigalanga wadde owulira ebiguluba akaseera kano kaali kagenda maaso naye ate nga kyebika nakyala kamwenyamiza bwenyamiza oba osanga tetuteekeddwa kikola kono gwe sirika kola ki kyolina okukola gwe kola kyolina okukola leka kuwoza ate simanyi biki katonda wange yatuuka ekiseera n'akaaba bukaabi ate kiki buzibu ki ate tuuse ekiseera akaabye bukaabi musaatu abadde atandika butandisi kuŋŋambye tuyite ku salaama kati ate owaayi bwe batuuka n'embuliri ssebo yamukuba omugongo namanya kirabika si birungi yakwata bukwasi kubo n'afubutukayo n'avaayo yasalawo alisi amulekamu engeri yakasipesi kakino yajja atambula alawunalawuna mpolampola najja agezeko nosiikana bali munaye bannaabwe abazze yajja erudda laba yajja ayitamu mpolampola mu magezi kati abaali wano agera okuwulira waliwo abali mu kwesuukunda
kyamwaliza okwata ekkubo okulingizayo alabe ki ekigenda mu maaso. Agenda okulengera nga ssebo bano basizeho bakikwasaganyize mu jakuzi. N'asalawo alingizeeko kati ne alabe. Bali ludda mu jakuzi. Kumbe kanaki akamulengedde. Naye okumanya ng'abantu abamu bazibu nnyo kamala. Bwe kaamulengera ate akabadde kakakana kayongeramu bwongezi giya. Nga kalinga akalumya ono. Lwoli abiraba. Kalinga ssebo akamulumya akongeddemu bwongezi giya. Ekyali awo. Bulaza kye yakola yasirika busiisi n'akwata ekkubo n'ajja erudda. Nakyala n'amuluma nkwesegereti. Way too many bad habits as it is. Naye emise mingi gye mwina wandibadde osooka n'opoyesaamu. N'ateekako ogwataaba. Kaakati wuliriza. Kano kakwano ka Saara kakyaliike. Baasoma nabo. You get a good look. Osobodde okwekaanya kamuuvu. Leero gwe. So what are we going to do about Katugenda kukolera ki embeera yange naawe? the virus? Tugenda kikolera ki embeera yange naawe? Embeera yaffe Gonna do shit. tiwali kye tugenda kukola. Keep our mouths shut. Wandibadde osirisa n'ekimwa kyo. So nothing happened. So kati wali kyatuuka mu masekati gange naawe. Too drunk, stupid. Nali mutamiivu n'enkola ekyobusiru ne ngenda ngwa kuggwa ate omutumbaavu. The end. Yenkomekero ya byonna ekyaliwo kyaggwa saagala okirete kati. Bw'ogambye ssebo. Wow. Omugamba kale. Enjoy the view. Genda maaso n'okunyumirwa view. Omugambye ssebo bw'otyo bw'ogambye. Kakayo road alabika. Yakayitamu kaali kamu ka mu Germany. Kyokka ate byakaluma kubanga kaabinyumirwa. N'akagamba tubyesonyi okusa nti oli mukwano gwa mukyala wange mu ngeri emu oba endala. Era akagambye bwali butamiivu nekola ekyobusiru naye kyakoma. Kakati How'd they turn out? Good. sooka ombuli ebifaananyi bye twekubiza bibadde bitya kono si bibi. Pretty good. Birabika bulungi si bibi. Wanna see? Wandiyagadde okulaba. Kwate kuba n'asembera ebbali ajja bitulemako alabe. Dark. Daano wano w'otunudde ng'olinga omuje. Sigala ayisaamu amaaso mpola mpola. Things got weird earlier. Yagamba n'osonyiwa okubanga embeera egenze n'ekyankalana wali we tuba tufunye akaseera ak'essanyu. I'm sorry. Manyi ngezaako nga bwe nsobola okwegattagatta just kikyagaanyi. Baba bali wala tebawulira akonkona. Esaazi o tebasuubira muntu yenna konkona okuggyako nga bannyini nnyumba basezewo nti bakomyewo naye ekitali ekyo. Why would someone be here so late? Fuck if I. Lwaki omuntu abajja wano ekikerezi kona ate nze mmanyi lwaki abajja? On the door to see who it is. Kange n'ensooka enzigulewo ndabaani obadde otya gwe naawe? Babe, it's fine. Owulire temwina gwe musuubira ate kati omuntu akookona mwagala kuggulawo. Ono yasooka n'ajjawo babadde kayaga kaabwe n'akwata n'eccupa ya drink n'agijjawo. Yakwata ekkubo aggulawo alabe. Melissa, I'm sorry. Onoosomya omadde nsuubira nti gwe Melissa. Melissa taliiwo. Oh, no, she's not. Nedda taliiwo. Then we're renting from them this weekend, so. Essaawa zino ennyumba twagibapangisizaako. I see. Funiramu akaseera ak'essanyu weekend. Who's that? Ani abadde ayogera? That's my. Awulidde eddoboozi ly'omusala amugamba nti oba wange. Oh, Sarah. You're Sarah. Ye gwe Saara si bwe kiri? I am so sorry for banging on your. Anti onoosonyiwa okujja okonkona. I'm a neighbor and Omanyi ndi mulirwana wano. on the road and. Kale emmotoka yagenze n'ekyankalanira wali. Ate okusinziira nti abantu bano mbamanyi neŋŋamba wayi kanzirukirewo bw'osanga bajja kufuna engeri gye bannyambamu. Home really quick. Kye mbadde njagala kwesa ku ssimu yammwe mbanga etali awala nze nkwate ku ngende sikinaamu nnyo tagali. I don't know, an hour late. I was trying to fix the car, of course, and I just. Essaawa wange mweyise mabega ngezizaako okwagala ogitereeza emmotoka egaanye. Ate mutabani wange ali waka ali yekka. Lwaki sokozesa essimu yange? There's no reception. Obuzibu obuliwo ku mobile phone tewaliwo network. Tutera kozesa landline one. Middle of nowhere, you know. Obitegera naawe tuli masekati g'eddungu. Nkusaba ngenda kozesa just katini ku ssimu yo. Then bwe naaba maliriza nkwate kubo mpite musigenda kuleetawo ngeri y'akavuyo oba kajjankalano. Please, don't, please, please. It's just. Yagamba kale kansooka embeeko benjogera nabo tulabe engeri gye tusobola okikolamu. Kuntu wali tabu. Genda maaso kola kyonna ky'oteekeddwa okukola. Yakwate kubo n'ayitawo n'asooka zaawo akaggi. Maliriza okuzaawo akaggi. It's the middle of the night. Is this Budde bwa kiro. right now?
kati essaawa zino ono omuntu bw'asazeewo konkona ani naawe singa obadde ofunye obuzibu wandibadde osaba ne bakuyamba nze siina gwe nsuubira kunnyamba omukazi yeetaaga kuba simu kyekyo kaagambye olwedda yalesi n'omwana weeka bw'oba toyagala ayingire lwaki togera n'omutereeza emmotoka ku kyaki kyekyandeese wano unaabagamba akakazi muleeta kakiba nange kale yingira osobola okozesa essimu tofaayo yakwata ekubo n'ayingira omanyi mu biseera byakakati okufuna omuntu munaayo omuntu mulamu ate era afaayo kiteera kubeera kizibu essimu eri wali eri emabega gyebaliko akawungeezi akasufu oza no naayagala okanyega alina obusungu abadde tayagala kayingire yakwata ekubo n'atambula asobole okweyongerayo n'abaleka n'akantu kaabwe mwekigenda kayana nammwe kakene emmotoka ye eri emanga naye nga yabaddewo n'emisana emmotoka yabaddewo k'emisana kati baakwata ekubo ne batulaba mulinda asooka amaliriza okuba amasimu ge then agende ekikubu kyabe n'agenda kuba bukuba essimu alawo baafuna abamuyamba tekikwetaagisa kubeera wano osobola ogenda newebakako nedda njagala kubeera wano neseeya wange jjukira mu biseera bikadde wetwatera okubeera nga mu silipovers wateranga okujja ewaffe okutuliira emmere anti mwafumbanga nnungi wali osuubira ki bali mu kuwayaamu simanyi gweoli bulungi ya ndi okay toteekeddwa kubeera wano osobola ogenda newebaka okiraba weebale naye toteekeddwa kumbulira kyakkola sigamba nti gamba ekyokola kono kyoliko mutandise ofunamu obuzibu mukayanamu omanyi sitegeezezza kulumika mboozi yammwe naye ngiguddemu manyise ne baa wange twateranga ofuna obuzibu nga tuyombagana buli kaseera naye omanyi ensonga eyatugattanga ebyabeerangawo emisana ne bwe tuba twayitanga mu buzibu bwenkana butya akawungeezi nga tusaba babiri so kati ebiseera ebisinga kiba kirungi okusiima ekirungi ekibira wakati wa relationship yammwe abasajja ku nsi ya katonda n'abantu tuteekeddwa kusanyuka osekera naye kati ndi divorced naye nali sobola geza kubeera mu mbeera ye kwegamba ebintu nabiyiga mu ngeri enkakkali naye ate mutuufu ebiseera ebisinga kiba kirungi ocommunicating mu relationship esimu esimu ebadde oke nkubyeyo esimu ngenza okulya nga bangamba omwana alyoke babysitter amufaako omwana yakaweza emyaka 7 egy'obukulu mu butuufu n'omusiikana kakasa naawe osobola okumwagala mwana mulungi kati nkubuzayo ekibuuzo maama lwaki dda mutuufu mwayawukana gwe ne bbaawo lwaki mwadivosinga yagamba ebiseera ebisinga tosobola geza kuyimiriza biki ebya bigudde mu masekati gammwe asobola okukera ku makya n'akulimba oba siki gwe n'omulimba naye ate tosobola kwerimba mu relationship osobola okulimba pata naawe naye gwe tosobola kwerimba so oba omulimbye yagala gana muba temugenda sobola kuwangaala kiba kikulumiriza banaye mbadde neerabidde n'okubira wa breakdown kyokka ndi wano ndi mukubagana ntama nsuubira kolonera kiryoke yabagamba ndowooza kanzireyo nkubira wa breakdown esimu gyasoose okuba agikubye waka kukebera kubye waka neerabira nti alina okubira breakdown naseba amagezi gabawadde awo nabagamba ebiseera ebisinga ekireeta relationship okusobola okugezaako taggulukuka osobola okulimba omukyala asobola okulimba naye ate gwe tosobola kwerimba oyinza okubeerawo nga ddala mutuufu olaga nti omukyala omwagala naye ate nga te mumutima gwo kimanyi tomwagala kwegamba nga obuzaabuza okyankalanya naye nga ekituufu okimanyi nti mutima gwo tomwagala so yagala gaana relationship eba terina gyegenda genda kaakati ono yakwate kuba nasekana boyfriend weno munyiifu kannamukadde kali nze ngenda kwenywera akayaga kange jangu tusooke tugende tulabe nkakasa nja kutereereza otya kyodda
Do that thing you like. Nja kukolera kiri kyosingira ddala okwagala. All right. Kale. Only because you're so cute. But Mary Poppins has got to. Yagamba ne kale lwakubanga oli mwala mbalagavu naye ono omukyala namukadde agenda fuluma. And all this time I thought that's why you liked it. Okumufulumya tetuganye naye tomutwala mbirimbiri. Njagala okikwate bulungi kono mbirimbiri ndowooza kye kyakunjagaza. Leka ono namukadde afulume kyamukadde atukoya bukoya. Kali yakwate kuba najja. Come on guys, while we're still breathing. Neba naye lwaki tukyagenda maaso n'okubanga tusomuka gwe tutateekeddwa kusa. Fucking woman in the house. Nsooke neetereeze. Relax. Wayekakka n'ekintu ng'otwala ku sipiidi. Sirika naawe. What to do? Tombulira kikyakola. Wulidde. She's almost done, okay? Anaamaliriza anaatera. Well, got 2 minutes. And then I'm pulling the plug on. Yagamba kali mwine eddakiika bbiri then ensonga eno nsooke nze ngisazeemu. Lovely new friends. Ono ali ku ssimu agenda maaso n'okwogera. We'll be here. Tugenda kubeerawo. Otyo. Hello? Alo. Hello? Geno gira bwati ngolooza ate kukyaliko network. Alo. Can't seem to get any reception. Is there... Sikitegeera wano network ng'egizeemu. Naye ate ebaddeko. Do you mind if I try in another room? Mufaayo senga nkozesa rumu endala oba osanga ko tewali tabu osobola ogendako ku studio eyo. Nakwate kuba n'ayitamu. Kiki? Wow. Who are the pants in the relationship, huh? Nekirabika omukyala yayambala empale mu relationship. Tutandika. Tension in the air. Ntaddewo engeri y'embeera. Agenze n'agamba kirabika omukyala yayambala empale mu relationship wa omukyala kyayogera oli taddamu. Sometimes it's... Ebiseera bisinga kiba kirungi omusajja n'omuleka n'abeera ng'asobola okweyogerera. Leka kumulunda ng'alunda ente oba kapa. Osegeera. I'm here all night. Nze wendi ekyo kyonna abo oba olina kye weetaaga okumanya nze nja kuba nkulirangamu. Niye omusajja leka mubeera ku bampa bw'otyo. Togenda mufunamu ky'oyagala. Tomukkiriza nakubaako kyayogera. Ne bw'aba alina kyayogedde n'omutunulira ng'agamba nti oba ki. Kakati. They're beautiful, aren't they? Tulaba ng'ekifaananyi kibalagavu. Yeah, I guess. Yagamba ndowooza kifaananyi si kibi. You know, some Native American people... Omanyi abamu ku basajja abasookera ddala mu Amerika. Abamerika be tugamba nti Amerika. Balina engombe egamba nti webakuba ekifaananyi kibba omwoyo gwo. Era ebiseera ebisinga basobola okukozesa ekifaananyi. Okuloga mu ngeri ng'eyo. Wali olabye ku bifaananyi by'aba mu maka muno? Nedda. Nze nange siri muntu wa bifaananyi, Saara ye omuntu w'ebifaananyi. Nze nange siberangako mu nnyumba erina ati musufu bw'ati. Bukyangambaawo. Lindako. Nabadde ndowooza wagambye nti omanyi bannyini maka. Of course era. Lwaki? Kale alina statement gy'akoze ng'agamba nti tabeerangako mu maka galina bifaananyi bisufu bwe biti bukyangabaawo. Kyokka ate bwe yabadde ajja yabagambye nti bano abantu bano abamanyi era abadde atera okujjangawo. Either abadde tayingiranga mu nnyumba oba si kyene ennyumba tagiyingirangamu. Oli yamubuuza kimu nabadde nsubira nti abantu bano bamanyi. Ko ye nti kaali. Kwate kuba n'atambula n'amuleka. Gino yasigala agenda maaso n'okulondoola ennyumba. Bw'atambula mpola mpola. Fawuzi Fashion King ogamba ki Kabulaza? Genda maaso omulimu gukwasaganye. MCS Call. Gamba ki papa? Ne Kabulaza DJ Miracle. Mukaseera kano. Wolf is right. Yagamba nti Wolf kyoyogedde kye kigambo ndowooza ekituufu ekiteekeddwa okukozesebwa. Kuba mwana embeera. Tonight kind of got away from us, huh? Yagamba ekyo ky'olwaliro ndowooza. Mbeera eno tulina okugezaako giyitamu mu ngeri emu oba endala. Hey, no, I haven't been that easy to talk to. Yagamba nkimanyi mbadde siri mwankwogera naye akaseera akayise emabega olw'ebizibu bye tubadde tulina wakati waffe. Naye I'm just trying to find a way for us to get through this. Yagamba njagala gezaako okufuna ngeri esobola kutuyisa mu mbeera eno. Kono nkitegeera naye. Nange nkirwanako nga bwe nsobola tugezeeko kuva mu mbeera gye tulimu just mbeera stuck. Nempulira nga atasobola segula bigere. Sarah. Sarah, where's her car? Ensonga lwaki njagala embeera yaffe eterere tubeere okay, emmotoka eri luddawa?
Emotoka y'omukyalo ono gy'abadde atugambye yafudde eri ludda wa yabadde awo. Maybe it got towed or ndowooza oba osanga baagitutte. See a tow truck show up. Sinaba kulaba ku breakdown. Let's go inside. Jangu tuddemu ndasooka oveewo. Waliwo ekitali kituufu. Yakwate kuba n'akomawo ne Sarah munda. Waliwo kyatategedde. Where is she? Omukyalo ono ali ludda wa? she's in the studio. Why? Ali eri mu studio lwaki? Her car's gone. Emmotoka ye teriiwo sigirabawo. Eki? Her car, that's the... Emmotoka ye gy'agambye yafudde teriiwo. Nze nategedde. For help, maybe it. Ayinza okuba baagikimye. Naye gwe oli for real. No, I think Joe's right. Ngenda kukkiririza mu jjo I kyagamba. heard about the art in the house and Bwe mbadde njogera naye ati ali mu nnyumba. Omukazi alina settlement gy'akoze ng'alinga agamba nti gano amakata gamanyi. Kati lwaki okitugambidde wano ssaawa zino? Gwe naawe tukozesa ku magezi. Nze nategedde. Mulekeraawo okubeera mu mbeera yammwe ey'okugamba mu ensi erimu abantu abalungi. Mwe simanyi muyamba ne babayamba. Ebyo mbiveeko. Abantu gye bali abakola ebintu ebikyamu. Buzibu ki gwe bw'olina? Obuzibu bwe nnina. Ekirowoozo kyabadde kyani eky'obusiro okuggulawo omulyango omuntu oyo ayingire. Genda mpola obadde otya? Ogenda kukola ki gwe naawe otiisatiisa okangakanga? Baba bakyayomba ate amasanyalaze tegaavaako. Amasanyalaze gaavaako ki ekigenda mu maaso? Ziba teziri busa ate nakyala walabikira. Tekiri divine kugamba tekiriko mwoyo mutukuvu mu ngeri emu oba endala. Jasi amasanyalaze gaffe gamanyi okwekyanga ag'omu kitundu. Emmotoka ye eriwa? Emmotoka yange ebadde bweru. Kale gwe kyamukaddi olaba. Tetuganye tugezezaako okuyamba buli kimu kyonna kiwere wabula ogenda fuluma ennyumba eno kati ogende. Ngamba gwe. Gwe nyabo ngamba gwe simanyi oli makedo. Kirabika kibeera kirungi okubeera n'omusajja ono w'amaanyi aliwo balwanirira. Oba osanga tompulira bulungi. Ngenda kusaba ofuluma ennyumba eno oba si kingenda kuwalula nga nkutte bukongovule buno obukadde. Why? Kakana? Kiri fine. Ndowooza ndabika nduddewo wano eno. Naye ate siri mulogo gwe musuubira. Ngenda fuluma ennyumba yammwe temuteekeddwa kubeera bakambwe ye kikyo. Muntu nga yajjirwa. Ngenda fuluma Katonda wange. Mwena ne mukuba emiranga ne muwoggana kati olw'ombuki. Sooka oyite poliisi ky'oba osookerako kola. Yakwate kuba n'ajja erudda. Abagambye kasooka afune egiraasi y'amazzi then afuluma agende. Nakyala yajja awulugumya essimu. Kubira mwenda emu. Gwe mukazi gw'oli kiggala. Wandibadde ofuluma ennyumba yaffe obadde otya? Kati bw'atuuka ebbali ne basooka bayombagana. Gwe naawe sookodde ebbali tokayanira mbiri. Eno nakyakyabika alina emmundu emabega. Mukwekyanga kugamba naawe vaayo. Namukadde yamusukuma okakkana akubye eriiso Kananka kaali kasongoyirivu. Kananka kaamuyingira paka mu liiso paka eri munda ate kaali kawanvu kamala. N'alyoka akwate kuba n'avaayo. Kabadde kagiraasi. Ono bw'amusukumye nakyala ayiseewa kuli cupa ya mwenge. Unaagera okujja ki ekigenda maaso. Ate omukyalo olowooza tali ttale. Akananka kamuyingidde muli ikyo. Bamufumise muli ikyo. Aya. Unaabuuza ki ekituuseewo ate? Maama nyabo. Uno yangwiriddeko eddalu. Mukazi anumbaganye. I mean, you saw that, right? Wamma mukirabye si bwe kibadde. Mukazi anumbaganye. Mukazi afudde. Oh. Nedda. It didn't. You see? Mulaba. It was a gun. See, she had a gun. Mukazi seba abadde n'emmundu. She had a gun. It was self-defense. Omukazi abadde n'emmundu definitely nebeera self-defense. Nebeera self-defense. Mukazi abadde n'emmundu. You killed her. Gosa omukazi. You killed her. Omuse. Oh, no. Nedda simuse nga ngenderedde. Say that. Tuyogera bw'otyo. Kwata empola. Do anything wrong, babe? Nze sina kyenkoze kikyama baby. You're right. Oli mutuufu. Victor, you're right. Victor oli mutuufu okusinziira. Ddala mutuufu ebadde self defense. Deeta.
Why? Will you shut the fuck up and let me think? Wandibadde osooka n'osirisa ekimwa kyo ne ndowooza. Kale. Sirisa ekimwa kyo ndowooze nti kale. Roddy. Victor. Go! Victor. Was something the matter? Waliwo obuzibuko nedda. You're looking at me like that. Lwaki ontunuulira bw'otyo gwe naawe? Why are you looking at me? Nedda sikutunuulidde bubi. You think I did this? Golowooza nkikoze ngenderedde. Ate si yanuusizaamu kayaga obwedda ali kayaga. Ali ku cocaine, ali ku mbanga. Nga kwatadde ne drink waragi. Mugamba kati ontunuulira nga agamba nti bino nze abikoze ngenderedde. Fucking try it! Sirisa ekimwa kyo lekera ukaaba obadde otya. Ate nga bw'omanyi abasajja abanafu ebiseera ebisinga baganye okwefuula abalina amaanyi ku bakyala. Kati ali kale kakazi katw akatuntuza. Kalina mu kutya kwereere. Sarah yakwatikuba najje wali Estelle. Mugamba kiryoke kakana. Bawulira obusungu naye lwali afunye embwasi. Alina amaziga aseka bw'aseka amagye mu lukufu bw'akaaba. Agatavaayo. Kwegaba byonna ne bimusobera. Yena awulira buli kimu kyonna kimutabudde. Oyo ali fine naawe. Mukwata n'amunyweza. Lodi n'atuula ebbali mu ntebe. N'asooka akwata mu nsawa gye yeeyokye. Alina okweyokyamu. Ogenda kubeera okay. Genda kubeera fine. Agenda no yeegumya. Ngenda kubeera okay. Ngenda kubeera fine. Ngenda kubeera fine. Ngenda kubeera okay. Nyetaaga jasi kulowoozaamu kansooke ndowoozeemu ndabe. N'akayisaamu n'akanuusa. Aya. Kale. Okay, here's what we're gonna do. Kyetugenda okukola kikino. We're gonna clean this up. Tugenda sooka tulongose wano. And then we're all gonna. Mayiti tugiteekemu tuyitemu tugende. Mulabye mutya? Ekyo kiba kya busiru. You know it doesn't make any sense. Omanye ekitakola makulu. Gwe kugulawo oluggi n'oggulirawo omugwira omuntu gw'otamanyi. Victor, wamanzi ezikiriziganya naawe. We don't have to hide the body. Tetuteekeddwa kweka mayiti tukitwale nti ebadde self defense. Tujja kunnyonnyola bannamateeka n'abakwasi b'amateeka nedda. No, we're not going to tell anyone. Tetulina gwe tugenda gamba ku nsonga ebaddewo. I'm cleaning up your mess. Nze sigenda kulongoosa kafa akunaali wamu. Ono musege yagenze okugulawo namugambye toggulawo kati yagenze kugulawo ate gwe weekyanga ki? Weekyangira ku masiini. Kale. Just let her go. Anti mute. Just let her go. Mute jasi muto mukyala. Muleke. Bitubiraba. Bitumwe muteekawo embeera. Ninga bitubera simple as eating matoke. We're gonna clean this up. Tugenda tereza ensonga eno. You. Gwe. And me. Nange. I'm sorry, Estelle. We're gonna clean this up together. Tugenda sobola okulongoosa ensonga eno ffe mbiriri. Muwulira. Let's go. Gye tugende. Let's go. Mujye tugende. Yagala bafune engeri gye basobola oterezaamu embeera. Lengera. Baakwateko mayiti ne bagiyisawo ne bagireeta erudda. Era bwe bagituuse bali bagibikkako ne bagiteeka awo. Njagala weekaanye. Nabagambye twekayitibwa the trespassers. Fije Josperations nga bulijjo ne Shafik for Service Center. Ate nabagambye yabateereddewo ekiyitibwa. Alina service center gye yakoze egenda kubeera y'amaanyi. Yatandise n'okupaleeti nga balina bye mwetaaga. Naddala byokkanika essimu ziri ez'amaanyi zikabejja. Mujja zitwalanga ku Shafik for Service Center. Yaleese mashini yokka ebikola. Ono yamugamba kati omanyi kye tugenda okukola yangu atuteme. Sisobola kwata kuba kuva wano goge mazima. Nedda ononsonyiwa. Oyo omusajja ajja kunzita. Ekituufu kiri nti simwagala obulamu bwange bwonna mu mutima namukyawa.
kakati I thought coming here would. nabadde ndowooza nti oba osanga bwe najja wano ajja funa engeri gy'asobola okwetereza aleme kumpisa bwe maaso gammwe naye tugenda kwate kubo tuleke tuteme nedda nedda oyo omusajja asobola okunzita ekyo sobola kikkiriza kibeewo kisobola ngamba nsonyiwa yakwate kuba n'ayitawo ebbali yingira munda alina ssebo serwatula kukizira ku mbeera sisitimu yakyamukirira kakana nga ajija ne ku balansi embeera efuuse embeera nkalubo kamala tandika nokaaba amaziga gatandika omuyitamu tamanyi lwaki dambutuufu kirira emotoka weeri emotoka eno eriko namba plate ya California juya kyasuse emotoka eno etambulira mu babijambiya tiimu bijambiya batimu bijambiya balimu eno emotoka mwe batambulira balina osooka okulongoosa omusaayi basiimule wano munnange kano kagira I need Victor out of my life. ne kamugamba Victor njagala afe mu bulamu owange You don't understand. gwe tokitegeera He's a fucking monster. oyo omusajja fucking monster I can't do it anymore. ate sikyasobola kubeera naye mu relationship The only thing we need to worry about right now. kitulina okweralikirako kati Get out of this house, okay? kwe kufuluma ennyumba eno nga tuli balamu bebi nkwegayiridde bambi Stronger than he is. ngenda kusaba oli w'amaanyi okumusinga munyambalire tumukomekereze Are you out of your mind? kimanyi oli bwe lwa birowoozo byogwe naawe nyamba leka The mood to get shot tonight because nze sigenda sekulwa kyasi ekyokyolo olw'okubanga wasiikana omusajja omupangulu kufuna ogwa naye mumukwano When Victor finds out. golowooza Victor senga akimanya nti webaka nange agenda kukola ki up as he is. nida mbutuufu naawe oli fact up nga ye You two belong together. era mu ababiri mwegwana He's not a coward like you. at least si mutiitiisi nga gwe ki ekigenda maaso wano eno mpulira obutonotono bwogererwa sikitegeera Take a shower. nze kange neesooka esika n'essaala tunaabeko then tulabe ki ekiddako n'akwata kuba ne yeeyongerayo kati abasikanye boogera naye bugambo badde butonotono oli abadde amugamba nti munyambeko muntaaseeko budde bwakiro naye muganda wange ababadde baseka romantic vacation efuuse ekirala looli yakwate kuba n'asooka ajjako ebbali mu showers ejja afuna engeri gy'asobola okweyozaako naye nga muganda wange yakwata ebbali ekifaananyi waliwo ebizibu ebyatuka mu masekati gaabwe masekati gagafengo gasyeko naye ebyatukawo byonna byabaleetera okubanga obulamu bwabwe bwafuuka bwa nnaku babeera mu kwennyamira saawa bina yakwata ekuba yamusiika n'akatanda k'omwana nakya mukazi wattu agamba Whenever I'm around you, nti buli lwembeera naawe I think about it. ebiseera ebisinga mbeerawo n'ekirowoozaako Think about it anymore. naye mpulira sikyayagala genda maaso nakirowoozaako kyagwa To escape. era nga muli agamba nti yandyagadde ogezaako kisimatuka I think I era nga muli ndowooza have to do it alone. webituuse okusobola ogezaako kisimatuka nteekeddwa kikola njeka sisobola kubeera naawe buli kaseera mba nkijjukira kinnuma buli lwenkutunako naye nzijjukira binnuma If I was you, I wouldn't want to be with me either. yamugamba era mbutuufu senga mbadde gwe nange sandyagadde kubeera nange kegamba senga mbadde gwe nange sandyagadde kwesembereza nze kennyini
It was with Estelle. Omuntu yafuna omuntu gwe yebaka naye yali Estelle ono mukwano gwe. I fucked up. Kituufu kiri na fucking up. Piece of shit. Ndi kazambi. I felt like what happened with us and the baby was my fault. Nali ndowooza nti kyonna ekyatuukawo mulinga mpulira ekyatuukawo ku mwana waffe yali nsobi yange, so kati Katonda alina engeri gyambonereza era ddala mu butuufu kitwale nti akubonereza, kubanga amwatulire n'amugamba nti omuntu yebaka ne Estelle kakwano kono. Kati ate kirabika noono bamuliiriddemu ne bamutegeeza. Kataladaye museke gwe ni kati omucege mwabaki ddala mutuufu mwabaki kalino bakyali mu kwekalakasa. Olowooza ku nnyumba tekuli kasa gyeko bami ngenda kusaba kakana. Go ahead. When I tell Sarah what you just told me. Lwaki togamba Sara kikyo ŋŋambye? I don't give a fuck. Nze sifaayo oba ki oba ki. Oh, hey! Gwe ssebo To that party, we're just talking. webale kujja ku pati kwaba tubadde twogera ku nsonga zo. Girl! Gwe ssebo bakamuka mu Germany. Right now is just get the hell out of here. Nze kye mbadde nsaba twandibadde tufuluma wano katikati. After everything I did for you, Oluvannyuma ku lwa buli kimu kyonna kyekoledde gwe musege gwe. you're just gonna fucking leave me here? Ogenda kundeka wano musege gwe. What do? Ekyo kyogenda okola ogenda kundeka mabega. Why? Bwe kirisa naawe kimu akyo soogera naawe obadde otya? Soogera naawe. I'm sorry. Sara munaye nsonyiwa ku byatuukawo. Weetonda ki? Hey, okay, let's just Kale. get out of here Nze ngamba twandibadde twesettinga tuve wano. never again. She's right. That was the plan, right? Ye yabadde ntegeka. Plan, asshole! Ntegeka nabaki gwe Katofaali Gasiya tolina nakyo ŋŋamba. Gwe tolina kyo ŋŋamba. Toyina mu byolina okugera gwe temuli byo. Olina sirika busirisi Gasiya. What is there to do? Don't fucking. Gwe togezaako kusinika manyi kuba ngenda kuba ekyasi kikuyite mu bwongo togenda kyagala. There's nothing. You didn't do anything yet. Okay. Ekituufu kiri tolina kye waakoze. Can you kill us? That's not. Wabula singa otutta ekyo togenda simatuka. Bami nsonyiwa bebi. Bebi nsonyiwa nkwegayidde nsonyiwa. Ddala mutuufu weetonda. Gwe musege gwe weetonda. Kati mboro ki? Gasiya naawe tomanyiira. Gwetondedde ebbanga erimala kati mpulira kooye naawe. Omaze n'ofuna ag'ekikazi. Gasiya nakoowa mbaata gwe nakoowa kijoloto gwe nakoowa. Bw'asembera yamuyisaamu akambe n'amasaze ne geekyanga. Maali Kudusi mukazi watumukwatakwata bwasi olw'obusungu yamuyisaamu akambe. Aya ebiseera ebisinga ssebo tosemberanga omukyala ng'anyiize. Bw'obanga oyomba osookanga notta ebigere gwe n'oddako emabega n'oyombera eri ate ndala nga muli masekati g'ekiyungu. Tonyiizanga omukyala nga muli masekati g'ekiyungu kubanga obwambe fooko mirawo majiiko masuwaani yamanyi buli kimu kyonna bwe kibeera. Kaakati osono tebamuyisizaamu tayiseewo otagudde ettali. Baba bali wano bagenda okulya poliisi mugguleewo. Katonda watuno kalabaayi. Poliisi etuuse ku mulimu bagamba mugguleewo. Ffe poliisi open up. Rodi ali mu kutaawa. Musooke mulindeko ndabe. Yakwata ekkubo n'agenda amusitula. Poliisi erina kumusiikana ng'ali mu kulajjana. Bano balina okukwata ekkubo bagende basisiika ne poliisi. We got a call about a home invasion. Yes. Sorry, you scared us there for a second. Yagamba twafunye essimu nga bagamba nti muyise poliisi. Anti ye poliisi neekwata ekkubo neyingira munda. Ne bajja nga beekebejja. Olwayingira bw'atyo oli naggalawo. Njagala okekaanye bakayise the trespassers. Nga bwe nabagambye Shafik for Service Center. Yes. Yabatuusizaako masiini ekanika amasimu g'abakabejja. Zino samusanga 8 age plus manyi biki. You are? Gwe I'm Estelle. nze bitibwa Estelle. Estelle. Estelle Sarah. oli ayitibwa Sara. Okay. Yasitula ekigere mukazi watu we yakijja waaliwo omusaayi. So you said there was someone inside refused to leave? Wagambye nti waliwo omuntu eyabadde munda eyabadde alemeddemu ng'agaanye ofuluma anti era bwe kiri. Yeah. What's with the lights? Musooke mumuli ate amataala lwaki geekyanje. It's happened twice. Anti amasannyalaze ga wano baatugambye bwesyo bwe kibeera
era kyakatuukawo emirundi ebiri. Take a seat. Tell us what happened. Ngenda basa musooke mufune we mutuulira mutunnyonnyole mutuyitiremu ddala mutuufu ki ekituuseewo. Ono naakyakutte ono Victor. Victor obulamu bugenda. Wabula alina mukwata. Nakola nsobi. Nakumunyweza. Bwatyo yayitamu. You're gonna have to forgive us for the delay. Ngenda basa musooke mutusonyiwe okubanga munaye tukereyo okujja. It's a small town, you know, we came as quick as we could. Ekibuga nga bwe mukiraba munaye kabuga katono tubadde tulina okujja Mbunambiro era tuzze Mbunambiro nga bwe mulengera. What happened? Kati twagala musooke mutiiteemu ebintu ebyabadde. Earlier tonight, Agamba nti olwaliro one came. waliwo omukyala eyazze yamenye n'ayingira. Yamenye. Well, Wow. how did he get in? Kati yayingidde atya? It's she. She. Mukyala. It was a woman. Yabadde mukyala. We let her in by mistake. Kale twamulese n'ayingira by mistake. I let her in. She had a car broken down and she. Yazze n'atugamba mu mmotoka yeefudde yeetaaga okussa ku simu yaffe. So you let her walk in through the front door. Kati ne mmuleka n'ayita mu luggi lw'omu maaso nti bwe kiri twamuggulidde. Ate oli yagambye yamenye. And then what? And then she attacked us. Yeah. Let's take it back a step. When the emergency call was made, the attacker was still in the house. I made. Yagamba okusinziira ku simu yakubiddwa baatugambye nti omulumbaganyi ali mu nnyumba. My boyfriend came in. Your boyfriend? And Boyfriend wange yayingidde. Boyfriend wo nti ye. they started fighting. Ne batandika okulwana. Him and this. Kyogamba baalwanaganye n'omulumbaganyi n'omukyala gwe mwogerako nti ye. Was she a Kati big woman? omukyala ye yabadde Yeah. yabadde mu amaanyi sore ekikono yabadde mu village age. Kati boyfriend waaliwa gyali eyo mu kisenge kye. Could you go? Ekiseera se baagambye nti boyfriend we osobola okumuyita. Joseph, Come out here, please. ngenda kusaba wandibadde ovaayo. Daniels. Sergeant Daniels. Sergeant Daniels Sir Ramirez? ne Sergeant Romiroz I have questions about. balina ebibuuzo bye baagala okubuuza okusinziira ku mbeera. Okusinziira ku mbeera y'abalumbaganyi. Well, hello there, sir. How you doing? How you doing? Here he is. Wuuyo. Hero. Yeah, this is Joseph, my boyfriend. So Mrs. Stell tells us that you had an altercation of sorts and you were able to chase off your visitor. Ono yatugambye nti Yeah, that's right. okusinziira ku mbeera yabaddeyo mwasose ne mulwanaganamu Hear it from him. mulumbaganyi n'ayitamu n'agenda kono bwe kiri. Well, like Estelle said, Nga Iseewo bwe yabagambye I came out n'afulumyeyo and I saw what was happening, and nendaba ekyabadde kigenda mu maaso. you know, Kakati awo ne ndyoka else to do. So I thought that would be the right thing to do. kegamba n'afuna engeri gy'ameggana naye Punches, Punches. ne tukubaganaawo ebikonde kona ebikonde not punches like boxing. kwegamba si bikonde bino ebikonde by'eŋŋumi Yeah, no. ne tumeŋŋana. Made the call. Kale agenda okuza amaaso ye waliwo ekyamwewuunyisa. Three of you. Oli agamba nti boyfriend wooli kyokka ate ebifaananyi byalengera biraga ate ono ye yeekutte n'oli oli yeekutte na mulala. It's nice. Bali basatu. Where you from? Muvaawa? New York. Tuva mu New York. Oli agamba upstate. So we have a long distance relationship. Kwegamba tulina ka long distance relationship ako. Bwe katyo just. Well, where does that leave you? Kali gwe soko omuli gwe aha. No, Sarge, Sergeant.
You guys are here in a romantic. Ekitegeeza mmwe ekyabalese ka romantic getaway kono bwe kiri. Yes, modern times. Biseera byaba mu mijiji gino. Baana bazze kweyagala baleka bali manage twa. Just the three of you then, no one else. Ekitegeeza muli basatu mweka tewali mulala kuonera tewali. Just three. Tuli basatu feka. Ninga afando omukulu alengedde ebifaananyi. Nasirika teyalemerako nnyo. Partner, will you excuse me? Nesooka enjogeremu ne patana wange ndowooza mumpe mujase eddakiika ntono. Mala okwogeramu ne patana n'empeta y'obufumbo agiggyeeko. N'akwata ekkubo n'agikuba ensawo. Bye boogera obikiririzaamu kukina hawi. What is the deal with these people? Naye sooka weebuuze ki ekigenda maaso masekati gaabwe. I think they're pretty fucking high. Nze kyensobola okugaba leka bakubye akabanga. You think? It's just Bw'olowooza as a cop. ati munaye nteebereza ng'omusirikale. Play this. Oyagala tukikole tutya? So, Kakati she go when she ran. kati ono omukyago mugambe yabalumbaganye yayiseewo akasa wakubaganye naye. There was an old car on. Anti waliwo emmotoka eyabadde ebweru enkadde. Let's get a good look at the video. Wasobodde ogyekkaanya obulungi. Not really a car. Ekituufu kiri muntu abyama motoka naye Maybe. okusya ku kyenalabye yamodde emmotoka nkadde 100% sure. nga ya brown naye si kakasa. Oldsmobile? Yeah. Emmotoka yabadde nkadde ya brown nti ye I think so. bwetyo bwe ndowooza. Like the one sitting out. Olinga agamba eri wali eri ebweru. Kyokka bo balingizaayo nga teriiwo. Tugamba eri ebweru. Ate eri bweru iri. Kyokka ate munagiraba eri maaso g'ennyumba. Nedda tetunagirabako. So nobody is aware of the vehicle that's parked out in front of this property right now? Don't run the plates, could you? Yeah. Stop! Ono aba afuluma bw'agenda akeberera ICC plate bamubirawo embazi ku mutwe. Ye jambya ku mutwe. Ono agenda okuzza amaaso Katonda wange. Bamusekudde jambya ku mutwe n'emutuulako. Kisajja kyagala kuyingira. Afanda oli omulooza tebamusekudde ejjambiya ku mutwe. Musekudde ejjambiya ku mutwe. Kisajja kyagala kuyingira. Kyokka akwata erudda n'amugamba olabika osaaga tolina gy'olaga. Nakyeza kukyeza. Bannange. Ulira nga afa. Kuba ekyasi ku mukono. Put the fucking weapon down. Put the fucking weapon down. Gamba ateeke wansi embwasi. Put the fucking gun down. Teeka wansi embwasi oba toyagala kunyigibwa. You do not move. All right. You two, step over here. Kisekudde ne kikwate kubo ne kiddayo. I'm gonna secure the perimeter of this house. Ngenda sooka nse kiwalinga perimeter You three y'ennyumba eno. put. So mwe abasatu ngenda basaba musigale wano. Ngenda sooka kulaba badala temulimu balumbaganyi balala. Yes, sir. Musyagala musooke njagala musigale wano mukitegeera nti ye. N'akwata ekkubo.
baba balwano se waliwo omuyaye yakuba n'ayingira. Yakuba n'ayingira na busungu na busungu na busungu na busungu na busungu na busungu. Nakwate kuba n'asooka amuteeka erudda. Estelle kati watu kisajja sebo kiyingiddewo tukakono ne basooka bamugunda fudde kanyamaano totuganya kuyingira bamusekula ne bamugunda musajja watu nekikwate kuba nekijjayo akambe nekijjayo akambe tereera. What the fuck, man? Stop! Gwe musajja gwe kikyo yagala okola sokolindeko. Yakwata akambe kyagala mufumita mulago yakayisaawo nga kisindika akutta akambe kyagala mufumita nekituuka erudda ku lubuto nekicoka kimusonseka nga talina ngeri gyasobola kwerwanako musajja watu. Akambe ne kalyoka kamuyingira. Akambe ke kawaavu nga kikuba ku luba ama n'akiyisaawo n'akisuula erudda mazzi naye nga kibadde kimutaddeko mujolo. Omukazi watu ayitamu agenda babasagyeko babalumbaganye. Sirika nze nzize. Yasooka n'atoba ne kino kigambo olabika osaaga waapana kukimbia. Omutwe n'agutomeza erudda n'akinyiga. Kinyiga ssebo n'akittira mazzi. Bibadde byefudde ekirala. Yakozesa ku lukujjukujju olw'ekivubuka n'akinyigaanyiga awo. Kinyigira mu mazzi. Kimaliza n'akwata ekkubo n'ayitawo. Genda okuzza amaaso bw'ati okulengera. Katonda wange. Bire kyabadde kyamuyisizaamu ekyambe yasooka n'aggwamu amaanyi n'apoyera awo. Estelle. Unajja abayita Estelle. Sala. Muli nkahi baana beitu. Kyakwate kuba ne kiyitawo ssebo ne kisala ne kiddukira eri. What are we gonna do? We gotta go out the side door. Come on. Yasooka n'abuuza tugenda kukola tutya ko tugenda kufuna engeri gye tuyitamu totya. Tugenda kufuna engeri gye tuyitamu. Ono yafumitiddwa naye ali wano. Afaana agenda okwetoolatoolola nagwe yaseeka neeno gwe basse ne bateeka eno yanyeenya n'omutwe. Gamba bano no bayitamu magezi galafuluma
genda okulengera ki kino kijja kikutte ejjambiya. Bino ebyamisebo tebiteesa, tebiteesa. Aba atambula ono gye yayita waliyo ebigiraasi n'alyoka ayitamu. Aba afuluma kumbe waliwo ekimukutte. Bwe kimukwata olira agamba sigenda kuddeeyo. Eyo ndabi waliyo embirigo. Mukazi wattu yeeyambula olugoye n'alukirekera. N'akwata ekkubo n'adduka. Aba agenda n'agwa mu maaso ga kino. Bwe kukyuka Estella ate afande si yamukuba ku mutwe. Mukazi wattu adduse kino kijja kimugoba kikutte enjambiya. Genda otuuka eno n'asika n'emmotoka ya poliisi n'ayingira munda. Kigenda ogira bwati gwe nnyabo, gwe nnyabo golowooza mbukati olwo ki mbukati olwo ki nsooke nzije. Bwe kyadda ssebo kyasandabirwamu ojja kuvaayo osaaga. No byoliko oli mu kwemamaaza, ojja kuvaayo. Kyafuna engeri ssebo gye kimuwalulayo. Osaaga n'okusaaga ebisigadde oli mu kwemamaaza. Weemamaaza ki? Mbeera kirabika ekalu byekuze. Ngenda kusaba obikula akamwako. Bikula gaziya nnyo. Kale muleke soko muleke. Ddoboozi lya fande. Fande ssebo yayogera yagambye n'ogamba soko muleke. I think we got off on the wrong foot already. Nze ndowooza ensonga eno twagitandise bubi si bwe kiri. Lwaki mugenda maaso n'okutulumya? Lwaki? Place, wrong time. Ati muli mu kafo akakyamu budde obukyamu. We pillage and plunder, rip the flesh off our brothers and sisters. There's no moral order. Just this. Can my violence conquer yours? Soka n'ayogerawo eby'ekitumbaavu. Go and look for the photograph. Mugende musooke munoonye ebifaananyi. I'll handle this. Bino mbindekera eby'abantu ngenda bikwasaganya. Mugende munoonye ekifaananyi. Mubalina ebifaananyi kye beetaaga. Those guys can be fucking animals. Manyi abo abantu bakyali bange kale tetuganye naye beeyisa nga nsolo. Monsters killed them before they gave it to us. Now, I have a less dramatic approach. Wamaze nnyina enkola yange si yakatemba mungi. Si yakuteekawo mbeera eyennyamiza. One of you omu ku mmwe is going to be more cooperative than the... agenda kukwatagana nange mu ngeri emu oba endala. We on the same page? Tuli ku mulamwa gwe gumu si bwe kiri. N'ateeka ebbali ekyasi. Oh. Okay. It's you. Gwe. May I? Ofaayo senga. Listen. N'akazannyo kayagala obbazannyisa. Where are the pictures? Ababuuza ebifaananyi biri luddawa.
are you talking about? Kiki oyogerako? There's so many pictures in this house, we don't know what you mean. You'll have to think a little fucking harder, because you must have seen something! Or you wouldn't have lied to me about my dad's friend in the bathtub! We don't know anything. Ne mutulimba mazima mwasse munnammwe ne mumuteeka erudda mu bathtub. Naughty, naughty Estelle. There's something about you I just can't finger. Waliwo ekintu ekikuliko gwe kyesobola geza ekibaliko kyesobola gezaako tegeera. Why did I find this man in your bedroom with a large poultry knife? Waliwo omusajja gwesikanye mu kisenge nga yayisiddwamu ekyambe. Fond of him. Kyokale nga kiraga Your lover boy. Ono omusajja abadde mwagalwawo. To an unfortunate end in a brave attempt to save your life. Katonda wange. Sarah, forgive me. Anti Sarah munaye nsonyiwa. Forgive me. Oh. I think we have a little friction here. Is that what we have? So where does that leave you? Ono musatu azenguru. You know what I think? Machi kyendowooza. I think Nze ndowooza stumbled to a lover's quarrel. Has this young lady done something to her? Well, we can't let her get away with that. We've got to do something. tekeddwa okubaako. Go on, tell her how you feel. Genda maasoko mu buli bw'owulira. Get up! No, no, that way. Crawl. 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 That's it. That's it. That's it. Now, you show her how you feel. Soko mulage bw'owulira. Hit her. It's okay, just do it. Ani kikole munaye totya. Kikole tofaayo. Agamba ono so mulage bw'owulira. Kwekyo kye yakoze. There it is. Beautiful, Sarah. Awo si wabi. It's okay, do it. Again! Mukube empi badde kinaawe yongera. And again! Paka njagala osooka omukube empi z'anaawulira obulungi. That's it. That's it. Now, do either of you have anything you want to tell me? Or have you not learned your lesson yet? Apúrate, cabrón, chingatelas. All right, fuck it. Bye. Quítate, chica, mira nomás.
Hey, Sarah. Sarah. Ever seen this before? It's wild. Sí. 1, No, please. 2. No. Oh my God, that's intense. Estelle, how do you feel? Are you learning your lesson, ladies? No. Nida banange. Please don't, please no. 1. No, please don't. No. 2. No. Seo bateka ekyasi mu mugiribwa. You know, Ne bakikubako. you tell me what I need to know, so Neetaaga omuntu omu okumulya kiki neetaaga okumanya so. would be the time. Figure it out. I know where it is. Manyi we kiri. How do I know you're telling the truth? Nkakasa atya nti oyogera mazima. Nze manyi we kiri ekifaananyi kye mwetaaga. All right. Kale. Isn't this an interesting turn? Wuliriza. Huh? Estelle, guess we won't be needing you anymore. Eseeyo kirabika gwe tetugenda kwetaaga. Temumunyiga. Bambi. N'asooka akamuteekako. Maama nnyabo. Kamussaako n'asooka amusekula omutwe. Trashed this place already, now where? It's in the enlarger. I'll show you. Okay, show me. Mugamba sooka onage. Bagezesaako tinkula ekifo kyonna bo bennyini bakiikudde bagamba tewali kibadde beetaaga tebakirabye. Kati asobola bagamba kiri ludda wa. N'akwata ekkubo n'ajja. What are you doing? Don't you want to see it? Nakifulumya akimulage. That's it. Ye. Bwe kiroba n'asooka akiyiira bino. Katonda wange gonkoze biki? Asooka ne kitagala awo. Nekisooka kitagala. Kikubakuba ebyasaawoda. Yakiswama n'akisekula. N'akigunda n'akigundira ddala. Gasiya mumanyira. Gwira ku bantu eddalu kansooke nkufootole okiggyemu enjawulo. Maizo kinyiga n'ayitamu atandike.
bafuluma kumbe kino ekirala gye kiri. Pinche puta. Wenyabo. Oli yakisekula bullet. Musawo tubambye obulamu bwamala ne buyitawo kusiiza ku ngeri gye baali bamukosezaamu. Karomantiki geetaawo akabadde ng'ako kusaaga labye kavudde mu kasiira kadoke gidi. Njagala olabe budde bwatambula era bwakya bwamala ne bukya. Nabagambye isora bayo Boyvije Junior nga bulijjo ko bisigalya zaffe ulamaramba. Ate tumwerabira aba Supreme Technologies abasiikanibwa ku Yama Center ground floor bakutuusaako amatala agakozesa sola, ebitala bya sola, balina flash discs, balina memory cards eziri original, basuubuza mpozi n'okutunza kinnoomu. Supreme Technologies muyiteyo ne musobola okufuna ebyenjawulo. Ate nabagambye abakint electrical bakutuusaako amataala ne kebe ez'enjawulo okuva mu Standard Corporation, Cable Corporation, ate nga kwogata ne chandeliers ziri ezaako ezitemagana ebyalagirwa. Ne Shafi for Service Center nga bulijjo ne Tena Bridals. Ivan Kalan Sports Center nabagambye agenda batuusiriza emijoozi mwe n'abaagala okusobola n'abaagala bakolera emijoozi kuli amanya gamwe egiri oligino Ivan Kalan Sports Center. Kale nakuboto bwe lwatambula ku saidi ya Nakyamukazi wattu mpozi temwerabira aba Montaro College, Montaro College ne Royal Giant. Mutwale y'abaana